gala tukolere abantu ketusubira muntu yenna kuleta majiga akamunye mu kokoza omanya abana yuganda mujja kutomera nawo ofana nyekati yesuju kwa kwa semundu mobili style yo kujikuba kimunyu kujikuba mwebereremo dabei chabei ensi ya Uganda efute ebintu bingi naye ndowooza yokwagala okuwebwa obuwebwa buli kantu ezize ensi ya ffe mabega gwene mmere n'ogirindirira okuva mu gavumenti tiwali gavumenti esobola kugabira bantu bonna mmere ne bakuta olaba ne masiki z'abalema kyabeeyi kyabeeyi